out here, please subscribe and turn on the notification button. Tuvala msiza kwa wanawe msinzi ya kuwanga Muteza mtuko tubafegu na wade Kampala Post Ilanga tubasala mwenawe tanaka kutuwe yungako Uberenga msubscribe inga Akatali inda gala ganti Omwami amanyidu wanga Honorable Muhammad Nsereko Owa Kampala Central Yevudemwe gambo Eriye ufungisiza abana Uganda Guru Uyade kukiriza oba gana Muhammad Nsereko ya gambienti obutafaana ko balala yandibanga ye musanyufu ku bikolwa ebikolebwa ku baana ba people power abasibwa obaana abakubwa amasasi Muhammad Nsereko bino yabyogedde nga aw'ensonga ze ezimu ku zo Muhammad Nsereko agamba nti abamu ku abo abaana be basiba ne bagenda ne babajjayo be bamu enkeera waalo b'osanga nga bawoza kimu biri abiri mugumu tetujja kukola ki tetugenda kulonda oba bajja basupportinga mulala era avaayo n'agamba nti abo bonna bonna abavaayo nga bewaddeyo okumwesimbako ye tatidde naye ye musanyufu n'ebikolwa kye n'ebikolwa ku baana aba people power olw'ensonga agamba nti oba temwafunayo owammwe Temucha atukola ki temucha atulabawo so wotunulira mu Muhammad Nsereko enjogera ye naye navayo na gama ati naye wa opposition dalo inzo okukiriza mu mwami oyo mama ni wankubadde nti kawagira Bobi Wine aba people power naye nga oli ku side y'enkyukakyuka dala oba musanyufu kubikolwa ebiriwo olwaleero ku baana b'abantu ab'enjawulo olw'okubawa ensonga nti kasita mwafuna owammwe mwebeereremu eri ebyo bibatuukako Uganda yaffe si nyangu nnyo naye nga ebyo ebimu ku bigambo engeri gyadde kukkiriza oba gani ebigambo biba bingi naye ffe tubajjiramuko ebyo bitonotono gamba ekintu ekinyuse ennyo ekiba kivudde muntu kyobadde tosuubira ne tubeera nti tukibanjulira oba ne tusobola kubawa pulogulaamu yonna naye ekyo ekigambo kye yavuddemu nga yalaga ndowooza musanyufu eri ki eri ebyo ebikolebwa ku baana abali ku side ya people power so bye ebyo mwemenna abali mu mbeera egamba nti abantu bonna agamba nti twagala simanyi Museveni agende ddala bali bakitegeeza abamu tebakitegeeza Muhammad Nsereko alayika nga spy waki wa opposition so mwena tubasaba atanaba subscribinga mubeerenga musubscribinga mubeere bulungi mwekumire ku mukutu gwa seguno n'ebingi bikyajja nkezanga omwami tamale mirundi tujja kuba naye olwaleero agasimbagane ne bannamawulire n'ebirala ebinaaba bye tusobodde okufuna emwekuumireko kuno mubeere bulungi bye.